Abagoba ba boda boda abawerako beyiye mu kusaba okwabategekeddwa omusumba w'abalokole Aloysius Bugingo ku kanisa ya House of Prayer e Makerere Kikoni mwabasabidde okwesonyiwa ebyobufuzi. Bano abatandise okusaba okuviira ddala ssaawa nnya ez'enkya emirimu bagiyimiriza okutuukira ddala akawungeezi okuwuliriza ekyabayisizza nga gwe mulundi ogusookedde ddala mu byafaayo wano mu ggwanga aba boda boda okukuŋŋaanira mu kusaba okwawamu. Okusaba kuno omusumba akutambuliza ku nsonga ttaano. Kimanyikiddwa nga aba boda boda bwe baliko egimu ku mize gye beenyigiramu ennyo mu bulamu bwabwe obwa bulijjo era nga egimu ku gino omusumba ono asobodde okuginokolayo. Kasosu kawasoka wasigadalinga kuwabade na ejo. Wano wasinzidde n'asaba abantu bano okwewala obwenzi ssaako omuzannyo gwa zaala gwagamba nti gubamalidde nnyo ebiseera ne balemwa okwekulaakulanya. Buli yasabiranga omuyindi amukuba. Kuno agasseeko okubasaba okwewala emikwano emikyamu okubeera n'obugumiikiriza n'ebirala. Numara okutunda ekintu kyo ne mujjako ezigula piki ezisigala n'otumanya nga weziyise. Bwe kituuse ku mulimu gwe bakola ogw'okusaabaza abantu ayongedde n'abasaba okugoberera amateeka g'oku nguudo kwe bakolera ssaako okwambala elementi n'ebirala. Bwe bagamba okugula elementi togigula lwa kubanga poliisi eginoonya, gigule kubanga byonna by'otannaba tukolera mu nsi nga bikyali mutwo. Aba boda boda abasobye mu bitaano beewuunyisizza omusumba ono bwe bavuddeyo ne baatula obulokozi. Era twalyambaliriza naye neekebedde ngambulamu ebintu bingi. Tusobodde okwogerako n'abamu ku bagoba aba boda boda abeetabye mu kusaba kuno era bakwogeddeko bwe bati. Bakusubakiikiriza ekigambo munadda. Tukomo singa buli wiki atuwayo lunaku nga lwaffe ba boda feka. Era tuyize. Oyize ki? Basa tuyikiriza. Tugenda kubeera bamaanyi. Twebaza Mukama eyakwata ku bugingo. Ekisinza okunyumiramu. Tutandise na maanyi. Tutandise na kitiibwa. Bwange ndabye ng'ekintu kyonna kirungi. Oluvannyuma omusumba asabidde abagoba ba boda boda bano buli omu ng'ali ku boda boda ye essaala ey'obuwanguzi mu mulimu gwabwe guno. Kalungi Betty, Delta TV, Amasukkulumu.